Yes, Kuprejan Media TV tubeba zayo na jemusinzira okubanga mweko midde ku mukutu. Yes, abantu baffe abali Dubai, abali Qatar, abali mu Oman, abali Saudi Arabia, abali South Africa. Yes, yona jemusinzira tukwebaza okubanga ku mukutu kwoli. Era nkugamba subscribinga osobola okubanga ofuna updates ezigenda maso mu gwanga. Uinzo kubo badde tochimanyi na ye waliwo kadama omu kubannaffe yabadde yayidde olw'ensonga nti alabika akolezezza bubi gasi details tebazi tuwadde naye batuwadde ka video kinga okalaba nti yakolezezza gasi namwokya yenna yamwokyezza bubi nnyo ebitundu ebisinga yamwokyezza era nga w'omulaba ali mbulumi bw'amaanyi Nebagezaako okuba nti basaba obuyambi abantu ab'enjawulo naye nga simanyi ngeri bantu gye bayinza yambamu okujjako era okuba nti bamutwala mu ddwaliro eryo nga lyalimu okusobola okuba nga bamujjanjaba. Naye yonna gy'osinziira tugezeeko okubanga twewala ebintu nga bino. Kubanga abantu naddala abo abawalabu oba abo abazungu balina ebintu bingi mu nju zaabwe. So ekintu oba tukirinaako idea. Tekikugaana genda n'obuuza muntu n'omugamba asobole okubanga akulaga engeri gye bakikozesaamu. Kubanga oyinza ova eno nga tomanyi oba gasi kwali oba yabamutaddeko dda. N'ebifo ebirala tetujja bikulaga naye ayidde nnyo gaasi ndowooza omulaba ena nti twebikka naye nga gaasi amwokyezza nnyo bambi tumuleese wano mu ddwaliro tusaba ku buyambi bwammwe gaasi ndowooza omulaba. Obo segera yes yona gy'osinziira taking a caution gezaako okubaako ebintu by'oyiga oyinza okuba tomanyi mukozesa naye nga bali bakukasente oyina ofumba oba oyina okozesa gaasi oba kiki gezaako genda ku YouTube osobole oyiga engeri gye bamukozesaamu ofune idea olemu ogwambuzi bunga buno kubanga kati ono buli wamu bamwokyeza to an extent nti waliwo almost omubiri gwonna obo segera. Kale ku Prejan Media TV yonna gy'osinziira commenting, liking, subscribing.